could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world will Kati nga tuvudde ku nsonga zonna. The main reason lwaki nakugambye Joan wange ndowooza wange olabyewo. Ndabyewo. Nade saga kudiringa nawe ng'oli wala. Nensaba kukuleeta wano. Tudiringe one on one. Okitegeera? Waliwo omuntu gwe njagala onzikakkanyize. Oyagala mujjula, musomesa oba mukkakkanyamu? Okumunnyula otegeeza ki? Maama. Nebyo byonna obikola. Oyagala munnyula, oyagala musomesaamu na mukkakkanya. Kumukkakkanya aterere mu layini. Omulimu ona agusobola gwe. Nze bampita Sikaana. Siremererwa. Eyakumpadde ammanyi. Eyakumpadde ammanyi nzaani. Ne kye nsobola okukola. Ndi wano. Lwakuba ndaba ndi bw'omu. Naye abanneetoolodde wano bangi. Ndaba ndi ogwo. Siri bw'omu. Madamu, njagala ebintu ebyo bibiri by'oba onkolera. Mpa ekifaananyi kye, ompe ne location ye, ompe ennaku ezi, ennaku 3. Mulimu gonja kuba ngumaze. Ate nze Sikaana sibanja. Immediate kasita nkusindikira omulimu nga ngumaliriza. Njagala ssente zange. Kale Sikaana. Ekyo kyo ngenda kikola mu bwangu. Ngenda kuweereza ebifaananyi, nkuweereze ne location ze mwoyinza okumujja. Ensasula egenda kubeera etya? Njagala obuzeeyo 3. Kolera omulimu gwo. Togenda kunsalirako? Gobadde olina ssente meka? Osobola meka? Nina kwa miliyoni 2. Kale naye ate nze sibanja. Njagala cash. Naye ngenda kusooka kukuwaako deposit. Then wona amala nkumaleyo. Zino ziri meka? Kali kamu. Nakumeka? 3. Kyakuba maze omulimu gwo. Ate sibanja. Sikaana. Wazze kukola mu ntwaze kuntiisatiisa. Nja kukwata balance w'omukuwe ngumaze okumpa results, okay? Tambula ogende. Pounds. Ono gayi gwenda bya bawa. Abadde azze kukola ki? Be bano ba badman babadde oyagala?
obanga muntu Twaisha toddamu kumbuziza ebibuuzo by'ekyana ekitombo ba badman simanyi muntu wo. Nenkyalimu na muto gw'obuuza ebibuuzo byo. Okuva we natandikanga okugambanga ensonga zange nga tonfaako, twombeererawo, toyagala kumanya, kati ebyange biveeko. Ebyange biveemu ndaba bulabi. Ndaba bulabi Treasure. obuzibu olina bumu bwokka totegeera walemu okuntegeera nze gwobeera oyagala nti nno buli kimu kyokoze kyoyagala kyemba ŋŋenderako no sijja kumala gagenda naawe bwento gafula okitegeera gwe olw'okubanga osazeewo nkulaba ogendawo oyonooneka ogenda ogwa mu katego nange mbeere naawe fena tukwate omusuululu tusimbe gumu bwe guti okitegeera nze nakugamba ebintu ebimu bigende nga mpola naye gwe towulira totegeera ebintu ebimu oluusi omuntu weetaaga otunuleko ewala olengerereko ewala naye kati gwoddaawo nogamba sikufaako nakukyawa by'oŋŋamba sibikwata sibitegeera olw'okubanga gwe eva oyagala kyobeera osazeewo mu kaseera ako kyembeeranga ŋŋenderako awo wo tujja kwawukana era twayawukana naye gwe woba olabanga sikufaako kulinaako buzibu ekirungi wakoze dda ne decision yo gayi wamufunye nenokuba omaze n'omusasula okitegeera atandika emirimu gyo sikulinaako buzibu oli waddembe ogenda n'ensonga yo kubanga wasazeewo dda hakuna mchezo kankusabire oleme kutomera Tofaayo naba ntomedde tonzijangawo. Omanyi wamanyira okwebaka emisana genda weebake. Sebo, ovaawo olagawo era oddawo. Era bakuyitaano. Kamangu bukambwe nga bungi. Amanya agange nze Muzaffar. Era nga mbadde nzize wano nga njagala nannyiniwo. Nannyiniwo akimanyiko nti ojja? Mukama wange abadde akimanyi bulungi. Kale lindako. Akati Sebo, Mukama wange takwata. Kitegeeza either mulindira oba si kyogenda kudda ejja kudda edda. Ayo kimayo sisobola mulindira wabweru. Kati gwe ggulawo nyingire munda mulinde nga ndi awo. Aga amateeka ogawaani. Ompeera amateeka mu ofisi yange. Mukama wange sikuwadde mateeka nsaba kunsonyiwa. Naye mbadde nkusaba busabi. Tompa mateeka, tompeera mateeka mu ofisi yange. Kugambye oddayo n'odda edda. Onfuna oba si kyolindiraawo. Sebo, wano siri mugenyi. Wano buli omu ammanyi. Buli muntu ali munda awo ewa mukama wo buli omu ammanyi. Siri mugenyi. Nze kulya nyingire. Nani wumbwa? Rudia tena. Nze mbadde ndowooza ekintu kye nkusaba kiri kyangu nnyo kitono nnyo. Naye oyagadde okizibuwaze mu basikaali mwabakyobwa. Mwabaki akantu akatine ennyo bwe kati era okazibuwaza. Kyova mutyabonaabona nnyo ku gate. Wumbwa ya usiku. Rudia tena. Rudia tena. Musa. Wange. Saagala nishayongere kubuzaabuza. Kubeera mbawulidde nga nkubuzaabuza. Ayongera kubuzaabuza Musa. Kitozibuka amaaso n'olaba n'omanya nti kyenkugamba ge mazima. Amazima gali nti Nisha tabangako muganda wa Nelisoni. Tamuyinako yadde oluganda wadde enkolagana yonna mu musaayi. Oli mwagalwa we. Mukwano, lwekito ezine buzibu ki? Lwekito tokitegera nti nze nzekka akulumirirwa. Nze mbadde njagala weegattegatte. Oyiga okunjagala. Future olowooza ku future yaffe nze naawe. Sigamba nti no Nisha mulimirira kukusuula. Oli mukwano gwange. Naye Musa okuva Nisha we yakwata n'akumpa. Omutima gwange gwayina okwagala erya ddala. Kati bwe ndaba ng'obuzibwa ekikola kye yakola kyakujooga nnyo. Yakujooga nnyo omusajja nga wenna ayagalika.
kiwulikika kitya eyo mu bantu nti mu nnyumba muno mulimu abasajja babiri mu maka ago. Kale olw'ensonga eyo nasalawo nkwagala, nkulaga kye bayita okwagala. Owulireeko kiwulikika kitya ng'omuntu gw'oyagala akwagala. Namunenyanga okuddiranga omusajja we namuleetanga mu maka ago nga kikolwa kya bujoozi nnyo, yakutyoboola. Nze ekyo ekintu Musa sisobola kikola. Mbadde nteesa mikwano akanya mutima gwo otandika efokasi egiteekeko nze. Simulimirira nti oba mulimirira, oli bbewi wange, mukwano gwange, nfanfe. Naye gwe olaba ekikolwa kyakola ekyokuleeta omusajja maka ago ki ekisinga? Kikola kya bujoozi ng'omusajja aba akuwewudde. Obusajja bwo bwonna aba abuyuzizzaamu. Ddala kiwulikika kitya ng'abantu bategedde nti mu maka gano amalungi bwe gati mubeeramu abasajja babiri. Kinyuma ekintu ekyo. Debbie. Simanyi bino by'oyogera ge mazima agasembayo. Nisha yaleetanga wano Nelson nga musajja we. Of course. Ng'akimanyi nti musajja we ate ekyasembayo ddala okujooga nga nawe mu maka mwoli. Kati gwe bw'omugambye nti tugende tukubagize akuzzeemu ki? Gwe tolabya reaction ye, kuba buli kye mubadde mwogera munansonyiwa balumika mbadde kiwulira. Naye ng'okaakimusa nga nsakwagala ndi wano kitewekkakkanya mukwano. Omukwano gwo n'oguwanze Nisha tumuleka agende. Gw'omanyi kya Nelson right now ky'otannaba nakukkiriza kasolo bwe naakubuulira ebirala. Lwakuba nti nga mukwano gwe nina okwesigalizayo ku byange. Kino kakisigalewo kyo nkikugambe kuba wajoogebwa. Wajoogebwa gwe mu maka ago gano gonna amalungi mw'omutadde atuula akufumbira ng'olya. Saagala nakukirowoozaako. Debbie, tofaayo. Kitegedde tofaayo. Kale ndiya. Kandabe bwe ngenda okikola. Kale mukwano kangene kutegekere kacaayi kuba obudde buwungedde. Nisha ye yankola ebintu ebyo. Nishaawo gw'owulira nga waatali omutima gwo tegukuba ye yabikola. Ate nga saagala Nisha nkyawe, wabula ky'oba omanya akoze bingi nnyo n'ebyotamanyi. Era bulungi mukwano kankutegekere kacaayi. Mwana wange omaze n'ossaako kaleesu. Omanyi nakulengeddeko dda ng'oli bulala. Naye siyinza kunenya kuba oli waka ate munnange gwe mulembe. Naye munnange eyo si y'ensonga. Nina ensonga enkulu gye nkwagaza nga ndaba ggwe ogenda okusobola oginkolera. Nsaba onnyambe ku Layani. Omanyi omukyala omuganzi yasobola okutereeza omwami. Nga mwana wange njagala mpite mu ggwe ontereereze Layani nga njagala omuŋŋambireko. Kuba ndowooza naawe olaba ng'ebikolwa bye si birungi. Omwana okufulumya maama we mu nnyumba ng'ensonga emufulumisa nnyina mwana wange kuwasa. Olaba nga naawe kyabuntu nentunulamu nga ndaba gwe osobola okinkolera ekyo. Naye nno maama, Rayani nga simusobola, nalowooza nti musobola. Naye Rayani simusobola. Lwa mbeera yansi. Ojja kisobola. Omanye embeera z'omusajja zikyusibwa mukyala ate ng'abadde muganzi. Bwe ntunuulira Layani akwagala, oli muganzi gy'ali, osobola okinkolera n'omukyusa. Maama nno Rayani nga wa mawaggali
oba ka buvubuka oba ki naye nga njagezaako. Ogenda kusobola kubanga tugenda kukwatagana mbeeko byenkuyambako okusobola omukkakkanya. Njagala olagira yaani nti omwagala. Kasita onaamulaga nti omwagala nange nenteekawo embeera egenda okukuyambako nga nkuwabula tukole bwe tuti osobola omuwangula. Omukyala bujjookoma okwagala omwami osobola omukkakkanya ate nga ntunula nga gwa kisobola kikola. Kale maama ngenda kugezaako. Kabala sijangu. Kiki onkubira nga amasimu agagali tiriti? Nokuba essimu esooka nokuba eyokubiri nokuba eyokusatu ng'omuntu tekwata naye era n'olemerako buzibu ki? Kamange nsaba kunsonyiwa. Naye wali waŋŋamba siggulira muntu yenna nga so sikubuulira oba kukubira ssimu. Ekyo lwakikubira. Ekyo kituufu naye bwe mba nga ndi ku nsonga ssemasonga mba saagala muntu ankubira ssimu. Ani ki ekiriwo? Wabaddewo omwami abadde akwetaaga ssimu. Mwami ki? Aŋŋambye bamuyita Muzaffalu. Muzaffalu? Kale genda omuleeta gye. Omukulu ngansa nso okulaba nange okusanga obulamu si bubi n'akatono. obadde obuze? Badde mbuzeebuzeemu olw'emirimu nga bw'omanyi. Naffe mwetuli mpola mpola. Alhamdulillah. Kale kakati taata ensonga endeese olwaleero olunaku lwe nasembayo okubeera wano nakubuuliramu ensonga zange era nenva wano ng'ompadde amagezi ag'okwogera ne mwana muwala Bise era y'ensonga ebadde ndeese. Natuddemu awo nendowooza nga Walda ntawanyizza agaanye ate ng'ono wali ompadde okusalawo nze neetunulemu nabo oba kinaakola. Kati we natuddeeyo nendaba nga kijja kunkolera nga kanzije njogere ne taata ndabe Bise oyo twogerezeganye osanga yetunakkaanya ntwala oyo tewali buzibu. Ekyo nno obadde okoze decision entuufu naye ate oba nkitandike ntya kubanga kati olaba ozze naye ekituufu kiri nti ate Bise ffe yatubulako era ebbanga liyise nga wamanyi eby'abaana abawala asolokeera n'atambula takubuulidde nti ndaga wano mukuba amasimu tegaliiko era tubadde tuli mu nteekateeka nga tubulayo akaseera katini nnyo tutandike okubaako we tulanga tulabe oba anaalabika. Tetumanyi bimukwatako tetumanyi waali naye ng'okusalawo kwo kubadde kutuufu kuba nze nakiraba ate ku nsi okimanyi naawe tulina kwagala abantu bakola ki batwagala. Oli yali akulaze kyali nga tulina kukyusa sayidi ekole ki tudde eno naye munnange byebyo biriwo taata nandibanga nina bubezi kizibu Walda agaanye gwe nsazeewo okutwala ate naye abuze kati nze nina bubezi kisiraani nti neetambulireko kiki taata. oba oli awo tolina kizibu naye ate nyina kyembadde kino saagala kukikugamba mbadde saagala nkikugambe nti yaate oli yandyebuuzizza lwaki weesibye ku famire yaffe yokka eyo teri balala naye sikikugambye naye gwe nga gwe omuntu tolina kizibu. Kakati taata mbadde nsaba olaba otya nze omumpa omulimu gw'omunoonya kuba ndabika ogwo omulimu nagufuna kuviira ddala mu mutwe ogwo ngwekakasa. Ekitesitule kibadde kibi kuba naffe era oba otuwewuddeko n'ogamba nti atisiti gwe ogira onoonya mpola mpola ekyo kiba kirungi. Kyengenda okukola ngenda kuterako ebifaananyi bye ku WhatsApp nkuwe n'amannya ge amatuufu oleme kubeerawo ng'omanyi lya Bise lyokka. Olina namba yange? Namba yo mbadde sigiina taata ndowooza era ogenda kugimpa. Gwe mpe eyiyo nteeramu eyiyo nze njja kukuteera ku WhatsApp tulabe.
kati kyekyo taata kuba nze ngenda tutandikirawo kati okay era kati kino abantu kakojja kuba twogerezeganya wabaawo amawulire gonna n'asanyuka nga nange nfunye ekirungi kale kasita oŋŋambye ye taata nti wasazeewo n'osalawo ku nasayidi eno ngenda bikuteerako naffe tujja kubanga tubeera intaki kati ogenda kati ngenda kuddayo waka sina kyakukola era ntandikirawo oluva wano bwe nti ntandikirawo omulimu gwa kunoonya kale era kati ngenda kukuba posita essaawa ya kakati kankusabire olugendo olulungi naye ma olina omukwano oba ogujjawa naye kankusabire naye ogwo omukwano Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, stand tall through the struggle. You conquer all. My own son, my own son. Be free, the chains will